Nga tonna scrolling soka oliira obubaka obuli mu eno vidiyo. Obadde okimanyi nti Barack Obama yaliko omukulembeze wa America yawummula ebyobufuzi bye nga yalina emyaka 55. Kyokka ate Donald Trump yatandika ebyobufuzi bye nga yalina emyaka 70. Obadde okimanyi nti eriyo omuntu agraduate nga yalina emyaka 20 n'amala emyaka 10 nga tannafuna mulimu. Kyokka omulala n'agraduate nga alina emyaka 3 n'afunirawo omulimu. Buli muntu aba n'obudde bwe. So omuntu yenna bw'aba akusingako eddaala, manya obudde bwe butannatuuka, obubwe bwatuuka. Katonda buli muntu yamuwa akaseera akagere w'anaafunira ekyo kye yamugerera. So tewalananga omuntu akusingako eddaala, tofunanga ensaalwa. Kubanga naawe akaddeko tekannatuuka butuusi. Mbasiibudde.